tusobola okubanga tujjukanyamu ko ku gravity omuntu jono mu kifaananyi naddala nti ababadde mu kuziko babalabye ku speech ya gravity we yatuuse ku Eddy Kenzo olabye nti yakaabye amaziga agaddala n'abanga ajjukira nti mu lugendo lwe mwalimu Eddy Kenzo mu big talent ka video yako kemulaba that is gravity omutuju emyaka nno gitambudde Eddy Kenzo back then nga aina abayimbi bakutteko okwali gravity tip swizzy just today ani biga yali amaze okuvaawo nga biga yali akoze big music kati nga Eddy Kenzo afunye emijiji emipya ejimulike emabega baloni stamina ebiseera ebyo nga Kenzo asala akaviiri ke bayita stamina n'ozulengera abantu betuwogerako ababalala ab'enjawulo mu kifaananyi naye nga gravity musajja watunga w'omulengera walinga n'okulabikirako ku TV ng'ebyaddala mirako omulengera nga ye tali ku Kenzo byayogera nga bosi wamulese ku TV naye nga ye ali ku kimu kyakuba nti alabikiddeko ku TV omulaba walaga ku kaviiri kakaviirika kavadda akaviirika kavadda basewasewa bonna bali team big talent nga zezimu ku breeds ya Kenzo zaalese so mucho gwe yalabye gravity nga akaviirinya Eddy Kenzo kuba ya missioni za abayimbi abamubereddewo naye yatuse ku Kenzo amaziga gabadde maji muko so ndoza wetubanga tujukira kalya ya gravity omutuju tusobola okutunulira omuyimbi Eddy Kenzo mu kifaananyi yabawa omukisa anebabeera nga balabikirako ku TV ebiseera byabwe ebibereberye ebyasookera ddala nga buli omu agezaako okubanga anoonya ekitone kye kati nnaawo nga gravity ebyessomero abitadde wabbali that is twogera senior eyokuna we yakoma n'asalawo okubeera nga ate ajja anoonye ekitone kye kakati ndoza wetupima mukka embeera weyimiridde tulaba nti Kenzo Yesu wali waggulu nene gravity ayina waali ali samwe yaawo sagala kubagereegeranya naye nga mukyo olaba nti buli omu ayina wakola ki waali so ndowooza webyetaaga webityo ky'olina okigabanyizaako omulala olunaku lumu n'okeera ku makyanga gwe Kenzo nga wanyiga ku pesa lya gravity nga ne gravity ali kyakola ki kyali byebyo ebya Gilson Wabuyu byebyo kati mwana mfuuzi abadde mulekwa kati mfuuzi mama ne taata mie so byebyo si birungi naye nga at least mu byonna kuba kugera kwa Katonda nti gravity awali era kati ayina kalina ebusaabala ayina amaka emunyonyo abadde azimbidde maama w'ennyumba n'ebirala bye tutamanyi naye ng'obulamu bwe butwebukola ki bwe butandika evuga Range Rover erika erinnya lye omutujju weebityo ate ebyaddala kiri nti omuntu buli w'omanya gy'ovudde osobola okumanya gy'olaga buli muntu ajjukira gy'avudde nti gravity ono obulamu bwe kasubi kiwuunya awo kasubi kiwuunya nabagamba luli nga twogera ku maama gye bamuziise nti gravity obulamu bwe buli awo kasubi kiwuunya n'asomera kodi Kampala n'asala n'adda mu Makindye n'atandika okubanga yeeyiya mu Redemption Studio watu n'asimbula embalaasi kati munyonyo busaabala iwe bityo ebya Katonda gravity tumujeko engalo naddala nti tutandise n'akayimba ke akawina so muchonga weyita omuwanguzi olina okubaako by'oteeka mu mukululo muwulidde banyabo ne bassebo tuyina wina omulala gwe tutajja kubuusa maaso that is Sheilah Gashumba. Sheilah Gashumba tetujja kuzza bifaananyi bye nga kaana akato ng'ali ku WBS NTV nga mwana muto atandika ebya TV ebyo ku myaka emito
kati olwa lero we twogerera naye yani veyirinze Range Rover ku mukolo omuteeketeeke we gutyo omwana wa Frank Gashumba yayise banneebe mikwano gye n'abanjulira ekyuma yabanjulidde emmotoka yiyo Range Rover Vogue yiyo mpya n'ayita banne ne banywa ne balya naaw ekibuuzo ne kisigala nga kiri nti Sheilah Gashumba ku myaka gye yakikoza atya omanyi waliyo achievement simbulamu nga togenda kunyumya polotiyo gy'oyina kakiri nga togenda kunyumya nyumba yo gy'ozimbye ku saizi yonna oshitegeera nga ye just gwe manya nti ono ye kati yakyuzinze mu motoka okwawukanako n'endowooza yo gwe yasooka okukyuzinga okugula poloti oba okuzimbako ennyumba yeeyo mu saizi entonotono kuba emotoka eno ya bbeeyi. This is an expensive car, my friend. Mfuna, ndi wakati mu mbeera ng'oba talina resale of value nga wagitunda tafuna ze yagiguze era asigala asobola okujja n'azimba ennyumba gy'oyina. Okitegeera kati mu kyo ife wano tusobola okumuyozaayoza kubanga kye yafunye kinene naye ne kisigala ng'ekibuzo kiri nti akikola atya kati tutunuulira emirimu gye nti influencer wa mabbaala. Influencer wa mabbaala yoyo agenda ku bbaala n'alangawo zi night n'agezaako gipromotinga we bityo okuba nti emanyikibwa eri abantu ne bajja ne babeera nga beeyunira ekifo ekyo. That is an influencer. Bangi nga bagukoze ng'abaana bakoze obwa influencer. Sheilah yakikola atya abamusasula omusaala gwenkana ki okuvuga Range Rover eno? Eyo ne tuvaayo. Ayina edduuka lye ly'engoye. Edduuka ly'engoye nagenze okulinoonyaako nga teriina display. Ndi lyona atambula. Atundira ku mutimbagano. Okitegeera? Kaakati we tuvaayo eyo akola ku radio. Energy. Radio ekyali mpya. Simanyi bya misaala naye. Abantu nga bakoze ku zi radio empya. Ne Makenzo ali kweno kisi kati yaba na Kenya. Eyatwala Hot 100. Eyatwala frequency ya Hot 100. Eri awo ku Capital. Naye maama. Ono ye ekyenjawulo kiri ki? Abaana nga bakoze bintu. Abaana nga bakoze mirimu. E Kampala wano. Naye mucho. Ife tukiririza mu buwanguzi. Tukiriza nti buli muntu asobola okusonda n'akola ki n'afuna kuba batugambye nti kati emboozi y'okukirira etinga ku basajja manyi nti buli mukazi afuna success batandika abasajja kye bakoze oyo ezo sente z'abasajja akyusa abasajja ab'enjawulo ndowooza Sheilah abamu ku basajja babadde nabo mu butaala tugenza okubapima muka abamu nga ye sente bayinamu ko naye zimala bo nga wotunuulira obulamu bw'ono omwana nga era ekifaananyi tekivaayo buki bulungi byebyo bya Sheilah Gashumba simanyi oba oyinako ku taata we omanyi taata we namulabyeko awo nga always yavaayo ku nsonga za muwala we embi tavaayo ng'omuzadde yennera waaba naye ku nsonga za muwala we nga birungi byerere avayo na amuselebratinga kati ndaba omusajja mukuru wano w'empala ata Giovanni Bale twogera ku Range Rover leta koti ye ky'obugagga kye naye ali wano yeetala okufa obufi. My friend Giovanni Bale bako wotuula tusooke tujjewo ensonga za Range Rover tunaakwogerako dda ne suuti yo ne tayi ye myufu funa bulungi. So ebya Sheilah Gashumba awo we tuli mpa kumuwala star girl Spice Diana twogera kuba winners today. Spice Diana, yes, thank you so much. Eyo gye tuvudde tulimu 20 fine omanyi omwala wabeera mu 20s
nga celebrating a birthday toyongera ko mwaka gwa yongeddeko kati ye spice twakoma kubala emyaka 25 kati ngeri jachali mu 20s togera 20 fine tuwa togera 20 fine kati munawe spice dena ya celebrating the birthday olunaku orejo nga 23 omwezi ogwe 10 mulaba je kavudde ka baby nga kakutte microphone ebintu ebisinga nno Katonda abaya byolesa dda yamanya nti talanta mu muwala ono mweri na mukwa ya Hajara ng'omuto era nabeeranga yakulira banne mu kwa ya kusomero kati pako olwalirira microphone eri kuki ku mumwa muyimbi wa amanyi mu ggwanga Uganda onfuna bulungi so mucho nga Star TV naffe tumu celebratinga happy belated birthday Spice Diana ntegedde konti enteekateeka eriwo olwaleero mikwano gye mingi gyetegese okubanga gimuwa ebirabo leero ng'asinzira mu makaaga amalungi salama munyonyo buli alina kyalina kya Spice Diana leero wali okubanga akireceivinga ku mazaalibwa ge gano maneja we Roger Rubega yamuwandikidde obubaka ekiwandiiko kyabadde kiwanvu muko nga celebrating a Spice Diana nga atunulira wa gye bavudde ne wa we batuuse mu kiwandiiko ekyo kimulaba maneja Roger yakyevudde eri omuyimbi we Spice Diana nga amujjukiza ebiro bye bayiseemu amakubo amalungi n'amabi ge bayiseemu okulaba nga batuukiriza ekyo kyakola ki kyali era mu kyo n'asigala nga amucelebratinga ku mazaalibwa ge agamulundi guno era ddala omuwala bamuyita Shan naye tumugirewo ddala nga mbata Shan the beautiful Shan owa Dimpo Shan acelebratinga amazaalibwa ge olunaku olwaleero Shani oyimiridde Shani wete kama akasente Shani ono nno muzadde ndoza abazadde muyina ekyokoppa wano kati kyamaanyi mujeyo bulaka buku ne kalamu mulabe ku mwana Shani mutekinge notes mugambe muzadde munaffe akikola atya Shani tukwagaliza amazaalibwa amalungi olunaku olwaleero nyumiru obulamu weyagale tebakube naku nenga mucho mikwano jo okuli Ann Caro n'abaana be Shadrack Chanel Shan bonna bakwebaza okubeera omukyala ali determined bagamba oli strong era nga mucho baku celebrating laba saba Katonda bongera okubanga baku celebrating laba kwenyumirizamu okuba mukwano gwabwe bangambye oyagala akayimba oba baku dedicating la akayimba akomwaka guno okuvewa Dr. Hildeman saba Katonda abankumire banyabo ne basebo abakedde okutulabako ku Star TV 1